Daddy Katolubwama abadde muzadde abadde taata abadde byonna menta buli kimu bannaye ekitalo nnyo era ndi mu nnaku amawulire gansanze nadde neebase essaawa 9 ne batukubira mbu agenze mu ddwaliro bamututwalira naye of nga bulijjo genda mu ddwaliro n'akomawo nga musaba busabe naye ku luno yazze bubi bannange teyakoze eki teyasobodde kuddangu so kitalo nnyo tuli mu biwoobe tuli mu nnaku nneeyo ekitalo kiki osinga otya Katolubwama abadde teyeeruma ntama abadde ayagala nnyo nze nga nze vidiyo ze nzirina mpitiribira abantu badde baziraba omuntu akuyita n'agamba Becky wano okoze otya muwala wange kawala kange weetaaga kino na kino bintu bingi nnyo bannange simanyi nakumanya tuba tumanyi ng'omuntu amanyi okuyisaamu eggaali nga teyeetiririra yali akuyisiza ku ggaali awo nze nga nzabadde neetampisangamu ku ggaali naye nga gibayisaamu bonna bekikwatako kitwenza ogamba abafamire biki abafamire ffe baana abatuufu mpozi ng'ogamba baganda bange bonna nongera obbasaasira mukama atulumi baneena obulamu kyamuwendo twongere okwagala obulamu bwaffe Katolubwama industry agiyambye atya naye gwe omanyi pressure ekutte anti nina pressure mukulu Katolubwama taata wange abadde ayambye nnyo industry eno kuba nze ekintu kye nasinga okwewuunya kwe kuba nti abantu abali mu industry bonna olwaliro be tulaba nti bayimiridde mukulu Mesaki mukulu Abe Mukiibi Bamafina Masanyalaze Mama Sophie Gombya abo bonna ye yabaleeta era bayimbira ne bagamba ono yo menta waffe yatugeezezaawo kati industry yaffe abadde agikoledde nnyo ate nga naffe omulembe ogwaffe bannanga amazima gali nti tewaliwo obadde oyimirira n'otayogera ku mukulu Katolubwama abadde musajja mulungi ayagala Tozenye Becky ng'ogezze naye ndya buli wolya butooya era njagala muvaako ate naye akageri ke ŋŋenda e Canada ndowooza bintu ebyaka byangeze era naye olwokuba nti ebyennaku ebyebala bya nnaku nina ennaku nnyingi naye ate emponye muzeeyi wange n'afa nga nkyali Uganda kuba amawulire gaba kunsanga Canada mbadde ŋŋenda kufa bufi saaliiwo tubagamba mbu olina ebintu by'olya teyali atalina lubuto ani atalina lubuto olw'omwana mbone totyamba nango ezikutuuka kyo zenye Becky kano ka slim mami mwagala kula nze ndi slayer lwakuba munsalize mu ngoye za kuziika jjajja naye nga nkyali stage abayimbi batya okuzaala kyozenye Becky omulanga ogudduukiridde nze ndi munnamasaka okuzaala gwe mulamwa gwaffe masaka oye abakyala tuzaale tufumba ne tuzaala kitegeera wajja kufumba na kuzaala najja kufumba na kuzaala naye nga mu kaseera kano tukyapushinga music awala music yabafuga ne bagamba za mwami wange anfuga music tatufuga music by the way tunyumirwamu ne tufunamu kasente naye nga gye buva ne gye bukuba omukyala yina yeetaaga ekitiibwa omuyimbi afudde omugenzi kuba kati engeri gy'oli omuyimbi kitwala nti nno oyo era badde taatawo bamentawo kiki kyoyogera ku Katolubwama omugenzi awo mule mirembe atulekedde eddibu ddene nze ate gwabadde yateeka mu mizannyo gye egya Palmagic nga nsuubiza ate nga bwe tuva awo nze ekyange kyali kyanjawulo yali ansuubiza ekinene yali ansuubiza okuntwala mu Bollywood nga nfule Angelina Jolie w'e Uganda yali akutte future yange weti nga mpulira ebisekiwa naye olwaliro simanyi wali otandise ozannye naye mu mizannyo kati ekirooto ekyo naakyongerayo mu maaso oba kikomye wano